Bakyala, nina kuwaaka oba neeyiya? Ninako omulamwa wangi, neeyiya. Isha, navudde wako, omukazi nangamba, "Daddy, ng'ogeze." Abakazi bafera bannanga, nkiina bukiina, anoonya kunziba. Siri bubi, abasiyazi kokonyo, naye babawana nonsiyongwako. Nze nkubuulira, naye waliyo omukazi gwensinga akabina. Nze nkubuulira, gye bali eyo ng'atudde aleekaana mbu siinaako, naye agenda okuyimuka nga naye alinga nze, obunyuma atetenkanya butetenkanya, bulinga poloti ya lutobazi, ayiya buyiiya. Naye nga mwebale kujja. Bamutamalya ki MC Potable Guy, kabaka w'okwasama, omusajja alina ffe getwalika ku buko. Nsansa okubalaba naki. Mwebale kujja bangi bwe muti bannanga. Abakyala mbatumidde, mutambudde basatu, omulungi aliko omu, ate ye fala. Kyokka ate ababi mwe musinga okuba n'obwongo. Weewuunya omusajja akwanyeko kataala. Kati bw'akwanya, omusajja agenza okufuuka kataala, mumuwa amagezi, mukwate ku zipu, kumbe kataala mutoolo. Anze mbitanga kumutankuula. Kati omusajja oludda ate alooperawo buloopezi, omwagala gye bali bano baŋŋambye mukwate ku mbooko. Abatolo, abatolo balwaki balugambo bannange? Sekubuulira, naye nga balungi. Obeera n'omukazi omutolo ngolinga alina Omumerika, naye omala kulaba byandowooza byayiiya nomanya nti olina damage. Nze nkubuulira, naye nga balungi nnyo. Mwebale kujja bangi bwe muti. Abakyala mbatumidde nga ebbeere lyagwa, kyokka omusajja lyasinga okwagala. Dakiika 2 nanyumya, "Mummy, njagala ebbeere, nze njagala ebbeere." Mutuuka mu loogi, aba akyana abali bwayogera obugambo obutiri mu kateni, anaaba gweotudde ku kitanda. Omukyala bwayogera eno, "Honey, wangi mukwano, ebbeere lye neesunga." Nolyoka olitunulako, mama, ngenda okuwemuka, ngenda okulaba oyina ngano erengejja. Ala abakazi bagezi, baba yagwa ebbeere, bwojanga olyagala takkiriza ddikwata. Okwatayo omukono, "Lindako Henry, don't panic, eh? I give you, don't panic, it is yours, please, come on, keep calm, oh yeah, oh, cool down." Kumbe yagala oddikugirayo, nalyoka alikwata enyini, yalinyiga neripisuuka nga akatutu, nejja nti, "You can take now." Olinunanga munnyo, kumbe atandika okusubbalala, alite omulundi gumu neriyiika nerikuva mukamwa. "I'm sorry I didn't tell you." Ebbeere talitukolera, naye gagenda kyobola. Nsasira omukazi nga tannazaala, naye nga ebbeere lyagwa. Olabye n'ekisiraani, kubuulira amazima, bbeere lyagwa tonnazaala. Kati wonazaala ligenda kukola teryebake bwebasi nnyoko omuliro. Gasiya buloolo. Waliwo ebintu bye mulina okukuuma. That's why abakazi always mbawa amagezi. Okiwulya nga tonnakwanibwa, kuuma ebitundu bye ebyomubiri, nga toyagalibwa basajja batalina mulamwa. Abazimbi mubaveeko, va ku bamakanika, beesonyiwe. Linda abasajja abanuna n'obuvunanyizibwa, ebbeere likkakkane. Osanga omusajja nga yeepanka, "Nina omukazi akazaala abaana 6, njagala mununa ebbeere antegeere." Onuune kyo? Abaana 6 bamaze oddinuna, olikoleko ki? Omanye ekibuno bwe kisuula ebbeere, kirikwatanga gaamu. Agenda oddi talikomawo nga butira bwe ekiwulira. Kyokola omwana omuto oba omunula nga tannazaala, asiyabanga akuba umeme. Naye omukazi omukulu eyazaala edda, olinuna akanula mu maaso bwakusongamu omumwa. Kyokka gweno obonaabona, olinga kayana bwopisuula bwopisuula. Ate wakuba nenewuunya Mukama kamabuleko, abasajja tulina obuzibu. Ekyebbeeyi kiba kya bbeeyi. Abasajja abagaga balina future, agenda okuyamba otereza obulamu obw'omu maaso, kiri ku oligino. Fe abasajja kati nga bamaliyaki, agenda okukwatako oterere mu biseera bye eby'omu maaso. Ffe tetusanga mukazi atannaba kufuna basajja. Aa, tusanga bitundu bikaddiye, olina emotoka ya bbeeyi, omukazi omukwayo omusanga ebbeere lyebakadda, embuzi tamanyi gyeri, yena kyali romantic, aliriddwa abayaaya, akooye. Okiwulira nawe akuyita muye, kyokka gwe omwagala bya ddala, ogenda omugwako nga veteran. Omukazi bw'oyingiza loogi nga tati alinga agenda mu kivvulu. Nze nyangu yenkyankeera yabimanyiira. Okiwulira, kumbe bambi abayaye bamwagadde, agenza okufuna omusajja alina omulamwa nga yekyawakyawa dda. Kyokola abakazi bagamba tanabafumbirwa, weekuume, tokuba pa abasajja abagagga gye bali. Tuli badakika ntono nnyo mu love, sekendi 2, nga tulaaza. Ngamba ez'enviiri keberawo 50,000, olinga agenda osiba ogw'embizi. Okiwulira, naye mwagala abasajja ba boda n'omuwaana yena naalinga ali ku promotion, bafuukira ekizibu n'omugamba galabuzi oli wanjawulo wento, buli omu antenda love negwa, n'omugamba ez'enviiri mpamu wiikyezi kesinya buloolo. Njagala mwesetinge. Muinvestinge bana, obwavu buluma. Abakyala mbabulya mu mukola future y'abaana, naye obwavu buluma. Ffe twandibadde mu biro bintu bye tukola kubuulira. Ate nekyakyembasaba, ebintu bibiri ebigoba obugagga biri ebintu bibiri: obugumiikiriza n'okuzaala omwana, n'obulungi bugagga. Bwe mubeera mu love ng'omaliriza otonda muntu n'otunula nga eyo etuga, ojja zaala omwana ajja kukudibirira. Bw'oba omaliriza, teekamu akayimba ka Dolly Parton omwenye, "Send me the pillow", akana kalungi we, naye omaliriza olinga azaala alien. Omwana n'atunula ng'omugenyi omukulu gasiya bulolo. Gyokoma okulungiwa, gyokoma okugaggawala. Ekikubuulira nze Maria kindi kasajja kalungi. Nimbye nimbye nefera koza mama wange teyafuna sente nga ndi muto, kuba mwaka afuna nga ndi mubusuuka ku myezi eki ndi muli bwenti. Buli andaba o akalaalo ebiri bambiira bemba ena nga kakalambala mukaaga okiwulira. Naye kakati gwe saasira maama wa kapere kapere ku mwezi gumu yazaala looni, buli eyalabanga o nja kudda okiwulira. Gulooza omwana oyo obulungi bugagga. Nje kubuulira amazima, kyokola abasajja bakyali bange mbabuli abali wano abakwala, bwobajja mufe baliramu ssente. Kati nga Labonita ngoze n'omukazi, bw'aba tonnayingira naye muleke mu motoka, omugambe kandawa mulimu ebifo, kumbe oze kwetegereza bakaaba nno okiwulira. Ogenda okulaba abaana balina quality, walese damage eri mu mmotoka, ddayo ogigambe wujjudde otwale damage yo. Ogenda kuswalira wano webuzebuze nga atamuleese, bakubuze oyo omukyala wani kumbe wuwo osiira eri ku mulyango. Obulungi bwanjawula kuba nti Katonda mwebaza ebintu yabitobeka. Abasajja abagagga yabamala amama. Ye abagagga mulina akajanja, mulina akajanja abagagga, mulekerawo nti mulina sente. Oba omukazi abeera lubuto notijja nokola akakeeki kalina akabuto, simanya baby shower, nokola otubeere notuteekako n'obugatto bwa katyuni, nowandikako obugambo, "Baby, I wish you my special delivery in the name of God, oh yeah, I love you." Tomanyi kyanazaala oba mulimu kabizzi oba kawuuta, wabula oli mukutijja mukola obukeeki okiwulira. Omukazi aba abuza wiiki emu okuzaala, n'omuweereza mu Amerika mbw azaalire akaana kabe kamerika. Katonda muzibu, azaalirayo ka damage kajja katuna ku airport, onona damage miliyoni 40 ng'ozadde damage. Kyokka omuganda azaalidde Wakiso ow'ekitabo nga kali ku original. Kyobola bukyala maka g'omugagga ngaomugagga aleze akaana ka mwezi gumu, naye nga kayuga kayiika buyizi kalinga bwoja nga ali mu kikomera. Abagenyi bambuuza omwana yani is called miracle, kumba alina kuba demon. Akabaya kefunyizanga akaveera ayuga buyuza ati. Naye omwavu azaala akaana ku mwezi gumu kabaka kananyini maka. Bamubuuza kekani amanya galabuzi. Omwavu bwakawa kajja kuba kamutawaniza ensigo zange no. Owe omwavu Katonda wanjawulo. Nze kubulya nengeri byabitobekamu nabibalansinga basinga abaavu. Abagaga mwali muzaala abaana balamu bereere, omwavu yandibonyebonye, naye otobeka abaavu balamu teke, naye abagagga bazaala bukatyuni okiwulira. Katonda wasingidde amaki nga bola ebintu bya love. Abasoga bwemubalaba tebategeera nembya love banja kuba ate nze omusoga nkozezaamuko mpulira mumukooye. Nkubuulira amazima, nkoze atakuta nze buli wenzire waka abeera lwedde baba kulikayo nemuga nkuuye nayomba tojja agezaako nemuga nyoko nkoye. Nze ngenda nemala love nempulya nga nkoye love nga tuli mukwesansa n'omusoga wange nenkoowa, nambuuza, "Baba, lindako, waleeta ente ye waife tokindi?" Nti nkindi kona ekintu. Ningamba bannange, nimugamba nkoye, ntandika okuyiga, nambuuza, "Tokindi nti baba wange ali mu kanzu yo, eh? Banyinaze balina enkoko yo, embuzi yo bagiweereza mu kyalo eri Kiyunga, oli musiru kankabula." Niŋamba bannange tebakuta. Nze kubulira amazima wali nkoze kati ngenda nakumudduka era kati wemajingira baka nekoloza ambuza, "Baba waba Kisenyi kandi bubi tojagezaako oba bakula batya?" Bakuba ate erudda mbawagiramu omusoga oyinza n'omuwasa kuli omusoga bw'aba afumbiddwa amanya nti azze mu bufumbo, era amanya n'okuwa omusajja omukwano ekiwuli abeera lwedde yeebaka bulungi nnyo, asulanga bwayagala, alinga azaala omwana, kwegamba abeera lwedde eva. Naye oyinza okuwasa omuganda kumbe yabalama akatakwagalanga ko. Nkubuulira amazima, mubeera mu love, akola ebintu ebikumalamu feeling, "Mukwano wange rekerawo kasikonda ndeeka," kumbe akuli bubi n'olemera kulira akutte feeling okiwulira. Eyinza okubuulira amazima balina nendebaka abaganda gye balina etira ddala feeling owamuwasa akimanyi okimanyi olina ofuna love. Omusoga bw'aba yeebaka ati kati omuganda alina akakodo atuuka ekisera neyebaka ng'akoze makansi ati. Wano tewayita wadde olumbe ne wejja n'ettindo. Era omulimu bannange. Kati waliwo abaga asinga yasoma, asinga yasoma. Kusoma temulimu mulamwa. Bwe mba ngenda e Bulaaya tebansaba lipooti, ekyo nkubuulira amazima. Awo we batuyambira ofuna visa nga tomanyi oba n'erinnya olima kasita ofuna akwogerera is okay, is okay, is okay. Aguyitawo nga kalibota. Mwamulowooza oluzungu lulya teruyamba. Omanyi abasomesa abatubba ssente ez'obwereere. Okusoma okutubu twandisomye reading and writing ne kiggwa. Naye omuntu n'akusomesa semeyika kungulu ogenda musanga banyoko omulimu. Ezo ne bazira ne zigenda. Takomawo n'akusomesa ebiyenje. Life cycle of a cockroach. Bigenda kunnyamba ki betutta obussi. Ne batubuzaabuza nga ne batulimbalimba nga ne bakukiika emiggo. Simanya ng'osoma equator okukwatirawo ombooko. Kati twasoma yakinyoko omuliro. Mwe bali muli abasomesa ababbi abatubba obubbi. Kyozi bazaagenda bazaagenda bwerere. N'owerera omwana simanya nga alimu asoma SST biki n'akula n'abajja bubazi. Kyokka nga mu bajeti yabisomako mu ssomero. Ezo nazo ne ziyita. Naye nali mugezi neebaza Mukama saakulemberako ate saasemba. Tubeera nsanvu mbeera wakaaga mu abo mbeera awo weteteekanyiza. Sikulembera kundoga ate sisemba kungeya mbeera awo. Bwe bayita abakulembedde ne bagenda bagezezaako ne tuddako emabega. Waliwo omugaggazi taata tuyanza tuyanza ebisebo webale nnyo ebali eddala mukama wange mukama akumpeera omukisa. Laba gyava laba gyava VIP kati bano balabayo nga bomu uyo ayambuka naye etuulayo bantu olabye ayambuse waggulu. Abagagga kye bayita ssente yanjawulo wuyo agenda abulira mumulabe wuyo agenda kye bayita ssente okiwulira. Kati omugagga ne bw'aba akubye omukka eyo waggulu mweno mu mugufiiringa kubanga mukka busukuti. Era ogenda kulaba ezigenda okuvaano nga zirina enjalo n'eza waggulu leeta olukumi ogende naye ddayo gasiya buloolo. Obwavu kisiraani n'oyimuka ozungu olinga bendera ng'oleeta lwasa. Waawo oyo oba musoga taba muko. Obwavu tobuyita bwa kusaaga. Baba abasajja balina future jja. Ava muto. Esaati ennene eya olubaalo. Ate mmanyi ajja wano ava mmanju muzeeyi. Temuseka teri atagendayo kiri ku oligino. Lwakwambala kye nakoze research abakazi mu musingo kyamakungulu teri abasinga. Tobakana mujja kwebuuza lwaki. Ekisooka mulina enjala mpanvu ate mwambala kakondo. Kati ositamu oyuga ate mutya UTI. Era wenna weyamba okankana. Oya. Oyogera olutono kandida. Obanga mbalaasi. Ogenda okulira ebyokya omuwungo. Kati oli anyeenya omutwe, onyeenya ki omutwe? Oza namanya nti ndima mu bino. Ffe abasajja teri akyama ku ngulu. Ffe twambala fulaati era ositama wamu. Feesi yokka yekigoba nga azannya kukola. Man, you are coming, eh? Thank you. Oh my God. Webale baby. Awo nno webale mukwano. Lwaki tutudde waggulu? Ozza wajjudde. Babe bwatambula babagagga mpola. Naye omuswaswa ngule gukuwulira ng'ogudduka ayindo. Nze kankuwulira ebintu biri mu kiraasi. Wama mami, thank you very much. Oh my God. Olaba omwana w'omugagga wa njawulo nnyo n'ow'omwavu. Ky'ova olaba ne bw'oba okwanya akaana k'omugagga, wekiwulira nga muwabutinzeeko ne mutambula muba mugenda ne musanga aba ayido. Omwana w'omugagga asobola okukutaasa. Musanga abasirikale, omusirikale n'ababuuza where from. Akaana k'omugagga kekoogera kennyini. I'm called Sarah. Where are you going? My father is Chilumila. Oh, I'm sorry, you can't go, you can't go, you can't go. Tata alina title, okiwulira. Naye ofuna omuswaswangule. Ha, ojja ozunga nagwe nyini gwe gusooka okulaba. Kayongo, aba ayido, nga gwakuwunyusa eddogo. Oguyita Amina, mpunya walagi. Sente muzongereko giwere emitwalo. 50,000 nina pulogulaamu, njagala kusuubula, nina ebizibu, nja kuva mu kwasama na bizinesi gye njagala okukola yakusuubula buleega, kuba amabeere gagwanga ge bawagira. Mwongereeko, laba ono aliko obulemu, omuntu omukulu zayo ebinusu naawe alima ndaga muntu yakapere kakano deta sisobola bikwata nkubuulira amazima, sisobola. Twala ebinusu byo Namugerwa, eryo bbi nelikulinga oluyi, twala ebinusu byo. Ngenda birekawo, nkubuulira amazima, sisobola kukwata ku binusu bibeera awo, alongoosa anaabitwala. Mama mame webale, thank you. Oya nusu 10,000. Webale, webale. Natategeera akomyewo, obeera ojja kunziba. Sebo yeekozeemu omulimu, afunye kyenji wattaano. Olwo olutuka tulutwala walulekere ddala. Genda genda. Akasolooza ttooyi nga alina kyenji, akakola ku beyamba era kati era obwavu bwe bwavu. Kati ono yaleesekamu bonna, tewali wadde yamulingizza. Abaavu bakajja mwenda, laba obugagga bwanjawulo badda. Abagagga bamwakikola mutya? Lwakuba Katonda yanyamba, yabamma amaanyi g'ekisajja. Awo Katonda mwagalira, kuba mwakuba namaanyi. Omwavu yandikoze eki? Naye temwina adde otwanyi, mwemola bwemoozi. Taata Mukama, njagala 50,000 giwere mu linnya erya Yesu. Mukama, giri 30,000 ne kyenji. Kyenji simubala, kyenji simubala. Kaddumuseka ki? Njagala gifuuka 50. Waliwo aleese 2 egibulako, mpunyiriza mu linnya erya Yesu. Taata aleese 1,000, we balisebo mutuule waggulu. Abagagga munoonya ki wansi? Mba mufuna mpola walampa eri mu bagagga banno gye mufuuyira enkoko. Waliwo omugagga ajja, mami, nenyambala ogiraba nti wa mulamwa. Boss lady, mami, thank you very much. Oh my God, come on. Oh yeah, bambi binyarwanda kinyankole face ezinyuma ku WhatsApp. Webale baby, ka model size zange mbwagala obwo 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 tekumenya mu mukwano obwo. Eh, eh. Eh, eh. Uncle, add me one, add me one. One, I tell you about me. Yeah. Another one, I tell you my mother. Another one, I'm not normal. Uncle, get me two, you take this one away. Another one, just one. Fayo naawe ozunga ki? Omugagga jjo omubuyi oya kumusala nsawo. Ozunga olinga mizaani ya mbizi, tuulako wamu. Simanyi na waayise, muzimu, mugagga muzimu, obuliddewa. Cameraman gwotisiza omusajja, mulina dread. Abaavu bamanyi waali, abula mulaba. Laba omulimu, laba omulimu. Laba. Kakati okuva nazza wano nakwogera ku kiku bye nasoma. Laba ze ndimu. Naye mukimanyi nti nze gwe mulaba nakuba ku bifaananyi ne banjigiriza okukuba simanya ddulo ekkaawo nakikozeeko. Giijo mbadde nnoonya kuweza 50,000, omugagga ate ayonoonya ebyonoone aleese 20 muweegi. Kaakati zino lwaki sizeera? Lwaki tezigenda? Nsaaga, nsaaga, nzijjewo biseera bya lutalo nate mu transport omulyako mu kibira. Omuyaya ali awo alina sente. Taata ow'etaano etaano, Mukama akumpeera omukisa mu byolota bube mu maama wange. Mukama, ojjeyo sente zo mu linnya erya Yesu. Mukama, ne maama wange nga takyafaananika, alinga bulango bwa TV. Wangi muwaani mukyala wange omusoga muddiza sente zo, tukwata ku musoga nviiraako ddala. Kati ate wali wazze tamumanyi. Ono mumanyi twasoma. Kyambadde bulungi bambi, nkikubire ku bugalo kiri decent. Eh, okitwala nga ye mwana abo naye ogenda notwala omwana ali mu mini obugulu bukalambadde alina kundisa ekundi limulinga eppeesa lyakabuuti yenna bwagenda akuleeta eno lifollow me. Okimanyi ngenda kuweza 500,000 tigannaba linda kumbale bwegawera nyinyuka ah. Sindakwatiddamu kwasama mba ngenda bugenzi kupulaninga hmm. Kati wali waziraba nagamba laba kapito tobakana egomanye omuntu asuubula ennyanya sereka ebidondi ebiri muno ebisero by'ennyanya ebiri muno ate nze nakowa abakazi omukazi woba oli muno ng'otunda nakati biriŋŋanya ntula nnyanya babakeera ku makya nabakoowa abo abakazi batama nze kubuulira ate ofuna laavu yakumakya ng'ogijjawo jukira fe abasajja ku makya amaaso gatwereeka obeera oti kakati oba omukonda bona nze ndeka naawe loole ndeka n'owulira olusungu akuloga oti ng'olinga wa security nakuwulira nagenda mu nakatiiza ennyoko omuliro agenda okoma kuwa laavu ajjudde eddagala ettaka ly'ennimiro awunyanga ennyaanya n'owulira tubagana ekyokubuulira amazima kati abagagga abaavu bagamba bannange laba fiizi z'omwana wange ngaga nazireese lumu taata yongerako eh, simasoma obeere bulungi kale ndi bubi bwobutasoma bulumu okuzibu numawa bandi kumazika ennunda galabe hmm, ago gayayaana ninawo naza abaliko obulemu bano baba tategeera nzikuwoleesa ziriwa weefuga ennakamanya zijja kukola ziyamba ogulamu akatabo k'emmese kingi kamujje musimugatta muzirimu omulamu aboolwasamba tadde eno zino ne bwebazisala ensawo sibonaabona ah, ah, mpakinga ndakula zino kati zenyamba okuwera ena eh, etaano mukaaga eh, ekitundu waba wakyongerako mbalansinga egwere mutwalo tewakana mm. okitegeeza ono omugaga ampadde 25 taata yongerako gawera 30 mbalansinge mm, just balansinga just eh, nkole equipment bakiyita batya equivalent equipment abasoma how do you call it to make it eh, aside the same the other side the same equation eh? I make the I balance the equation so big boss wherever you are come closer with 5 6 5 of this and I make it temuseka luzungu teluyambye bulamu bwange oba lufu lwerwo zisifunye mu luzungu n'omukazi omukwana n'omuleeta nga yeyogeza luzungu n'atandika bulungi I'm called I mean I don't speak local I speak international nokabuzi yagala ki ah, they get me chips river plus oh, four cousins olunywamu emimiro egi ng'atandika okuyuuga kumanya oluzungu lwegaana n'ayimirira n'ayuuga yekka nga gwamwise yakwefuulidde dda linda kuba waliwo omugagga ajja ategedde ezibulako olaba entambula ye Linda katono. Nkwaniriza taata. Linda katono. Eh, omuzeeyi w'essaati nnene ng'azunga. Oba ddukana. Aze n'omuwala mupya apamira ku muntu. Olwo lubuto lusaza okwetala emaanyi. Taata yongerako yongerako taata gigi nebigigi nena ndi bubi ondabira wano naye nga nakunyonnyodde bagenzaalibwa gwe kenyini ontwala ewuwo nyanza taata neyanzeege anko nze omwana we yabula olabye olabye abagagga agenda ddayo ombonyabonya ala abeno muliko obulemu abeno bagumu bannange tebavaamu yadde akakaaga aba abagagga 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 aba abagagga n'abatakisi no babanise si ya buloolo ntumira landiroodi ng'oli mu vip Eh, sorry, walandirodde oli mu ordinary omupangisa ali mu vip. Landlord ali wano, omupangisa nga ali eri. Olwotumya zinayiro ng'awanika engalo myezi 4. Akisinyuka abanga akimaliriza. Tekiwedde, tekiwedde bannange, mukyatoma oba njasame, njasame mpezeza ze mbadde njagala. Laba omulimu. Bazadde bange mbyebaza okumala ebiseera mu kwegadanga, ate bampeerera baddanga mukunena. Bato bange tulinga bubaata bannanga. Mukazi yazaala yanamubuuza ekyamuzaaza musajja ataliimu mulamwa. Bataata wange n'afa naye ali muzimbi n'aleka omuyiko ne bbirigi. Bane obwavu kibi nnyo. Wano mwalaba juzi nga gundi yafa kambalaga obugaga nti buveeko. Apollo Nsibambi yakafa, mwenna mwakimanya. Naye namwandu wa Apollo Nsibambi yawa speech nga bawe bali mu church wano e Lubaga, ng'alinga akudaala. Kyokka weewuunye afudde basooka kumutambula. Omugaga bwaffe bamuzunza, tumutwaleko enateete yapamayo ne bamutwekoloza, tumutwaleko ebugiri yafuuwayo ne bamutula, bamuzunza buzunza. Ekiwulira bamutabaza ekyalo abanga nadda engulu nga namwana eno bwagamba dereva, "Please driver, drive safely, dad is sleeping." Mufu. Naba speech mu church. It is a very sad moment, ekitalo nnyo ekyatazi that Apol akenze olwayogera. Naye ekinaku abaana baffe abamu tebasobodde kubeerawo. Anet yafumbirwa mu America, Esther yafumbirwa London, Oliver ali Canada asoma bwa lawyer, first born yakagenda Japan. We are sorry, mutubeererewo, but is okay, we shall not struggle, that has worked a lot. Safe journey darling. Nekigwa. Owulira obugagga, naye namwandu w'omwavu akaaba nga linga agenda okumuzengula. Wowe maama yaye taata, mumpujje mumpujje, wowe yaye aganye aneganye, wowe yaye najja ebberi takyayonka, wowe maama nanyenya waya naye nfu, wowe maama. Singa lukuba tibuyingira buse tereera nyoko okiwuli. Kati osula n'omwana w'omugagga, bunusu bujja kunyiga omugongo kabuveewo, oyinza okunkalabula omugongo. Nyoko mbwagala nja kupamamu pama kwa 5 nemyumba 2. Omwana w'omugagga bw'oba osuse naye empewo ne zimulinnya, ate talinyibwa mpewo. Aa, agugumuka, aloota kuba kya butonde, naye aloota byabeeramu. Baloota nnyo nga bakyuka kiro saa 9, kabala kakirumira nebase nikakadda kakava Bulaaya nikakyuka. Oh my God, kika kya nnyonyi Emirates nekakyuka. Okiwulira eyo nekaddamu nekaloota, oh my God, KFC. Oh, owulira ebirooto chips zaloota sirala omusaswangule gw'omunaku nagwo kiro ye taloota, agugumuka bugugumusi. Ogenda okulira awuuma, omuyita lekyo. Alekyo taliiwo. Ani? Ffe bajjajjaabe. Kiki? Tuzze kulabula. Ate lwaki? Amuleese tanaabye ebbombo. Agenda kukola ki? Kupama ku masuuka. Bannange, bituli ekyavu. Kati ebyo bikola kubanga ku masuuka nga muniga yakututte. Kati gentleman, gentleman ye bwakutwala atya awulira ensonyi, naye abanyi benjaga bakoowa oleeta empewo zezezeki. Namuniga yakututte ogugumuka. Ate sitole kingaoyayana. Ffe bajjajjaabe. Ani abakubidde? Tuzze kulabula. Sitoleki sitoleki amuleese tanaabye ebbombo. Ali kiriya, ali kiriya, ajja kupama ku masuuka. Njamulya n'amaziige omuniga. Wowe. Ah, omulimu gwekola dda guno omulimu nze simanyi. Mukama nyambe buyambi oba ngenda kukola biki nga babiweze, kuba babiwera mbanda okubonaabona. Kyova olaba banyamba tebikwatagana ku byabufuzi. Siyinza zunga mbu njagala ntebe. Ah, ndeka bantu kyemabega nziraako ddala. Wano bagenda ne batulimba babakulembeza abeekya nga alinga eyakazaalibwa. Nziraako ddala kanjasame bino tebi. Tebiriko ntebe, nze kubuulira amazima. Ye tebiriko sima people pasima enali. Aha, kwasama obeerawo wakati nobalansinga bulamu. Love netambula nokali wejjula kati I'm ashamed I have gas. Oh my God, I can't imagine. Oh yeah. Sorry for the gas darling. Oh, in action. Oh yeah. Oh, oh my God, how can I pull? Owulira funa omuswaswangule gwe nateeta muli mulava okuleetera bazuka bwejjula omugamba okoze ekyenkola enti obagazze tugamba ebintu biri mulevu. Nze kankubuulire, obugagga bwa njawulo nnyo. Kiringa bulaba abakazi abalo nga sinagenda bamaama b'abaana mwekulu kugalo bw'amaanyi abali wano. Bamaama b'abaana, ng'okimanyi omusajja gw'omuzaalira abaana kuba ku ngalo kino kirungi, naye nga munyizaako ekintu eki mbaagala sibalinaako tabbu, naye lwaki bwe muzaala love ekyuka? Problem ki? Tubakwana ebintu byemukola nga temunazaala. Lwaki bwe muzaala bikyuka? Omukazi nga tanazaala omuleeta wano n'omunyonyogera, okiwulira yenna yekanga nga bebe enule batulaba tanazaala, okiwulira. Kakati atuuka okuzaala, omukomi oyagala okukwata ku bbeere, kumba akaana kayoka okwata mu nnyindo za mwana, owulira aleekaana otoka mwana nogamba bannange olwo love egenda ekyuka, okiwulira. Omukazi bw'aba tannazaala, bw'okoma weewaka nga tannazaala, nga wamuwasa n'okonkona, agwe kenyini gwe gwayita baby darling, are you back? Yes mummy. Okay, I'm opening. Naggulawo. Kati azaala akaana aka ojja ozunga, abuuza ani oyo? Taata baby weggulira onaapamye. Olwo egenda ekyuka, love egenda, okiwulira. Omukazi kakule, that's why abasajja tukwana abaana abato, student buno bwa university, kubanga ekyebbe ekiba kyagga. Maama b'abaana muntano mutusubyeko peti peti zagenda emabega, emyaka ago zetagana kusomako obusomi ebyaliwo edda, ne mutusubyeko peti n'okomanga omukazi alina omupeti guva eno gukoma eno wansi, olinga yakwana malayika bwazunga mu ddiiro n'omugamba omupeti gwakinkuname mu baana nnyoko omuli epeti zagenda. Kyokola abaana ba student, student mwangu okwambula, bambala ebintu ebi kabulawuzi temuli kalenga kasikaati nakabikka mulalu kyekyokka, okiwulira. Ne maama w'abaana okumwambula obanga aguze emboga, nojjako omutambala n'oguteeka bali, nojjako mu bulawuzi alina omulenga gulinga kikoola kya nsujju bwe guti, okiwulira. N'omugjamu omuuzi mu kiwanga, omuuzi gwaki nalebera ku lubuto lw'omwana, n'owulira obusungu, okiwulira. N'omuggyako omusikaati alinamu ogunu mulimu ekipale ky'omunda ekirala, otuuka ku mpale ey'omunda nga yasensebuka eringa akooza ebintu, n'omubuuza empale yabaaki baginyigiramu nga nzadde enule, n'ogamba bannange n'owulira obusunze kubulya amazima. Student osomunyonyogera nga ozosobola yekanga, oh baby, you can enter, okiwulira abeera alert. Maama w'abaana oleeta olulava omukonako bwemma laba nno omuyindo, feeling zakyuka. Bwe muzaala mufuuka kibanegasiya buloolo, buli kimu nekyonooneka. Twagala love eddewo etandike nga bwe yatandikira. That's why abasajja bagamba omukazi waba mupya, ebbeere lyonke n'akajanja, yonka ku makya, olweggulo, omutuntu, emisana, ekiro, kubanga omukazi bw'anaazaala mugenda kufuuka abo. Mwana yasooka, muzeeyi noddako, oyombera ebbeere ng'olinga atamwanjula ng'alikumye bbeere lya mwana ng'owulira ofa naye ng'aliganidde. So nolwekyo nuuna ebbe kiringa bulaba love empya, love empya enyuma byemukola nga love empya mutijje. Okimanyi abaagala n'abapya ekiro bezuukusa ogenda emmanju, gwokima bezuukusa bulungi nnyo. Omukyala yakona ku mulenzi, Henry, Henry ko Henry anje baby njagala kukama. Love mpya. Henry nayimuka, okay baby, let me follow you. Nekamunamwereke. Henry nayimirira ku mulyango gwa toyi wabweru, nekayingira keyamba bwakabagira, baby come on, I'm okay darling, I'm pushing, oh yeah, oh. Nekaja nabuuza, hey, dad, are you okay? I'm okay, it was just a remix, oh yeah, okiwulira. Kakati ekaddiwe ojja omukoonako Henry, kumbe yakooba dda. Henry, Henry asooka kanula maaso. Henry kiki? Ndagala bama watama amaziga saawa 9 olwakooyo. Olwo love egenze, okiwulira. So kozesa omukisa nga love mpya, ekintu kimakinga ekyo nkubulya amazima kiringa bwolaba obugagga, okiwulira. Abantu abaavu mulekerawo engombo gye mwogera ne mugamba musimanya abasajja abagagga bazaala nnyo abaana babateekamu emizimu, musimanya ng'omwana simanya agaggawala akuume ssente. Kino nakibagamba, gyokoma ofuna ssente n'omukisa ogw'okuzaala abaana abaliko obulemu okweyongera. Ekyo nkubuulira amazima, kubanga okukkakkana ku bitundu by'ekyama kukendeera, obeera olowooza ssente zo towakana kubuulira. Kati saasira omusajja alina labonita wano e Kampala, endala eri mbalala, ekiwulira emu ekyo yagizimba oyima alina emaali eva London eri ku lyato 4 million, guloza nalowooza atya? Tayinza kutwala. atudde wano okiwulira era yesalusa alina byalowooza naye gwe olina omusajja omu bodaboda emu okiwulira elementi emu jaketi emu muli muluumu egi okiwulira eh, mubeera mulavu ng'atonda omuntu nga piki yagirabako awo kati ani ereralikirira ki hmm? yekwatana ku jjembe alyoka afuuka kyebawalula okiwulira n'omugamba tokole batuyoola jaketi enkadde okiwulira eh, kyokola abaavu bayiwayo abaana nga mulamu eh, akaana nekaggumira okiwulira omwavu omugamba jjako esimu ajjamu bujja lyanda kanzijamu eryanda nasuula wali naye omugaga bwaba atonda omuntu bambi tasobola okiwulira alina okukkakkana mpola eh, ajjako essimu ajjako kadde esimu agirekako yesansawo ayiwayo katono n'agiringiza tenayaka nayiwayo nagiringiza tenayaka nayiwayo nalingiza tenayaka kati agenda okuyiwa bwati aba aleeta obwongo omwana kwategeerera jukira obwongo omwana kwayiyiza obwongo aba abuleeta agenda okulaba egireeta kumba evuga napozinga n'obwongo okiwulira hmm? nakwata ne bamugamba maneja balese miliyoni ana ng'ataano bicupuli avamu vyo obwongo tabuyiwamu naluka azaala omwana ng'ayuganga manvuuli nomubuuzi omwana yava kikyawunga oyita omwana gwe mulenzi bwabwabwa John Bulaka mweraba. Ukubye sabawa, muliro oba okozesa dda.